Lafu Uganda abantu wa mke kabonde akabalaga nchitufu onumana wa nambi. Wabula mba wa ajiriza bambi. Nga yagalo kwe rulida kubantu wa baba zenyindo. Nga wama za akula niziwola. Njagalo funeka kiswa itileko mawanga nga Irani. Ama wanga nga Bufalansa. Egwa ngerea Israeli. Nga wano kubantu wa ina njinde ezabala. Chepa vila kone itilo kubata mwa abantu wa soba mumidio ni mukage. Eyo nga tule kila sima talo woku vili. Songa atira wofu nyumukisa no itileko mugwa ngerea take. Oja kakasa chenfu gambio niti abanda wa nambi mba wa ajiriza. Mugwa ngerea take. Yino ye wali musaji ya mkula manjudu wa ngamwe humeti azureke. Ono nga ye musaji ya baze nyindo neo uliranga yesingo buwangu musio na. Nga wakaita we miezi 3 nga musajja mukulu no yakamala okufa nga yafudde mu mweyo mwaka guno 2023 no kutusa kati ba Guinness World Book of Records tebano bafuna muntu amusikira mukubane nyinde singo obuwanvu mu nsi yonna eranga n'abantu mugwangira atake bakya kungu bagano okutusa kati ono yazali wa Oktoba wa 1999 eranga uyafiride yabadde weze jobu kulu 7 na nga uyafiride yabadde musajja asingo okubane nyinde mpavu mu nsi yonna eno nga yabadde balirwa ko bwangu centimeters 8 obutundu 8 nga liko diana yazaji wangu lwa kumala emirundi 3 okuvidala mwako gwangu 2010 omwako gwangu 2010 no mwako gwangu 2020 mugumu nga wanowo naba Guinness World Book of Records bazi bapima abantu abenjawulo nga ne musajja mukulu oneke nyini mu omutwalidde wabula ngati wali nomwa muwunya mu kuba nennyinde mpanvu musajja mukulu nonzalo yatake wabula ngali mu musayi gwa ekiyudaaya nga kino kijja bulungi kiri kye nakutegeezezzaako nti abayisirayiri oba abayudaaya bemu ku bantu abasinga okuba nennyinde mpanvu mu nsi yonna nga kino kye kimu ku kyababirako neyitira okubateeyo nga tuyingira sematalo ow'okubiri abantu abamu baali bawakanya ekya musajja mukulu n'okuba nti yasinga ennyinde mpanvu mu nsi yonna nga bamu ku bannassaayansi baali bagamba nti omuntu ajja kumukuba ng'agenda akula n'ennyinde yo gy'ekoma okuba ng'ewanvuwa wabula kizza nkutegeeze nti mwaka gwa 2022 ne mwaka gwa 2022 mugumu aba Guinness World Book of Records bazi bapima ennyindo ya musajja mukulu ono okulaba oba kituufu ddala nti yeyongeddeko okuva ku centimeters 8 obutundutundu 8 wabula nga buteerere era nga kiraga lwatu nti ennyindo eno teyeyongera nga kuwadde n'akawumbo wangu musajja mukulu ono yategeeza nti bwe yali akula yavumibwanga nnyo bato banne ng'akyasoma nga bamujerega olw'ennyindo empanvu gy'alina era nga yategeeza nti kino kyali kimunyiiza nnyo wabula nga yatuuka ekiseera n'abigumira era nga bwe yamala okukola likodi y'omuntu asinga okuba n'ennyindo empanvu mu nsi yonna yategeeza nti bino birabika byajja bigereka okuva eri Mukama Katonda okumanya ennyindo ya musajja mukulu ono yali mpanvu ngaosolojira bira mu buli direction gy'oba olimu nga ne bw'oba omuyimiridde mabega obeera osolojira kubanga ebadde yakula nga yasobola n'okwewetamu tulaba abantu wano waffe mu Uganda abantu basinga obungi okubika balo ne bakozesa amabomba sina gindi n'okozesa emi wabula musajja mukulu abadde yeewuunyisa kubanga abadde asobola n'okozesa ennyindo ye n'okusobola okubika baluuni era ng'olw'okuba nti ennyindo ye nebadde nene ate era nga mpanvu sensi ye ey'okuwunyiriza tebadde nga y'abantu ba bulijjo nga ye abadde asobola n'okuwunyiriza ebintu gwe byetasobola kuwunyiriza ono ye ng'omuntu aliko omuwanvu wa fuuti 5 era ng'abantu mu ggwanga eryatake badde bamwogerako ng'omuntu eyeyagala olw'ennyindo ye ng'ebadde temuswaza era ng'abadde agyogerako ng'agyenyumirizaamu ennyo era nga gibuvuddeko yategeeza nti kiraka ennyindo y'okuba empanvu nti alabika yakisikira busikiza okuva eri bajjajja be kubanga ekyamazima omu ku bajjajja be yalina ennyindo mpanvu newankubadde ng'eno yayitetuuka ye mu buwanvu ono bwe gutuuka ku byokunywa ekyamazima ebibadde bimusumbwa ng'abinywera mu giraasi olw'ennyindo y'empanvu kubanga eba yeesigiriza ng'ekonira ddala mu byokunywa bino era ng'ebiseera ebisinga obungi okunywa ebyokunywa abadde akozesa amacupa abantu nno abalina ebyewunyisa mu nsi muno bagenda batuggwako kubanga musajja mukulu ono we yafiiridde ensi yabadde yaakamala okuviirako musajja mukulu amanyiddwa nga Amou Haji ono nga yali akulungudde emyaka 6 nga ye n'ekyango tebakwatagana wabula newankubadde ng'ennyindo ya Mehumeti ebadde bwaguuga kkiriza nkutegeeza nti eno si ennyindo ekyasinze okuba empanvu mu nsi yonna ng'omusajja ayitibwa Thomas Weders okuvaako mu ggwanga erya Bungereza yalina likodi y'omusajja ekyasinze okuba n'ennyindo empanvu mu nsi yonna ono nga yaliweeyo myaka gya 1973 ng'ennyindo ya musajja mukulu ono yaliko obuwanvu bwa centimeters 20 mu ngeri nyangu nga temanyi na bbiriŋŋanya mbuwanvu ndowooza naye wantanisa okupima pima olawo ogwawa ku basajja bakulu bano Ronald Kiwesige gange. Brought to you by...